Lero tugenda kusoma kucheba yita ebumba oba ettaka ly'ebumba. Lina migaso ki muganda wange. Ebiseera ebisinga tusobola okulwala naye ng'ekigendo tuwonya tukimanyi ng'olumu kya layisi naye lwakuba tuba tetumanyi ogenda okomekereza ng'ogenze mu ddwaliro bakuggyeko ssente empitirivu. Mu kutandikira ddala ngenda sooka nkusomese emigaso gy'ebbumba. Tukuze tulaba abakazi be bali ebbumba, abakazi b'embuto, era nga omuwala w'atandika okulya ebbumba bagamba oyo alabika ayina olubuto. Naye kyandibadde kya buwaze nnyo oba kyandibadde kya tteeka nnyo okubeera nga buli muntu afazaali mu mwezi n'alyako ku bbumba okwewonya endwadde ezimu. Muganda wange mukutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiwa Liroded mu magezi. Muganda wange mwasibye mutya? Tuli mu ssaawumu etutwala mpola mpola era baganda bange mwenna abasiiba nammwe abasiibulula nammwe mbeeyanza. Muganda wange nkusaba subscribing channel yange eno tubeere nga tutambulira ku pace emu. Tugenda tandika okusoma emigaso gy'ebbumba. Nga tujjeko okubeera nga ebbumba lirina vitamins nyingi ne minerals nyingi. Kuba ebiseera ebisinga omuntu watandika okulya ebbumba baba balowooza tayina calcium mu ye oba tayina iron oba copper mu ye. Era kye kimulisa ebbumba oba sekyo ayina okubanga wa lubuto. Naye bw'obeera nga wettanidde nnyo ebbumba lino ligenda kufuula omwana omuto obeere kibbebi otya. Ebbumba lireetera okujja obutwa mu mubiri. Gw'omuntu ayagala okubeera ng'omwana omuto ngo toyagala kkula ng'era oyagala kubeera nga kibbebi ekito ng'olina kasikini akataliimu mbalabe akataliimu nsundu akataliimu lusolo busukko ogenda kukozesa ebbumba. Ebbumba lino ensonga lyoza munda ne lyoza n'ebweru litya. Muganda wange lijjamu obutwa mu mubiri nga bo munda n'ebweru. Bw'obeera ng'oyagala kudda butonga gw'omuntu ogenda kuddira ofuna ebbumba batera odditunda bana basajja abatunda amawulire n'abatunda emirondo. Muganda wange osobola ofuna ebbumba ku lukumirwo then ogenda kumegulako. Bw'oba osobola okusekula osekule, bw'oba tosobola kusekula teeka mu mazzi amafumbe g'ogenda okunywa. Tandika okulitabula lyonna lyonna libeere nga liggwerera olinyweko. Ligenda kujja obutwa mu mubiri, bulijja obutwa mu mubiri muganda wange. Era osobola okulyesiiga mu feesi yo kugwe omuntu ayina oyiro oyiro ku mubiri gwo nga buli kaseera otuuya n'oluyita oyiro oyiro nga omubiri gwo ba feesi yo yonna yonna ebeera ng'ensiigeko oyiro oba butto. Naawe ogenda sobola okubeera ng'ogisiiga ku mubiri. Omwala ogisiiga ku mubiri muganda wange ligenda kuyamba okujja obutwa mu mubiri g'amazima naawe olabike bulungi. Kankujjukizeemu emabega nnyo, omuntu w'alwala ettalo ne bamukuba ettalo bamusiiga ebbumba eddagala baliteekamu bbumba olw'ensonga ebbumba lisika obutwa mu mubiri nga bo. Era ebbumba liwonya kookolo w'omubyenda bw'obeera ng'olinywedde ng'onywanywako lirongoosa obutwa mu mubiri ne lirongoosa n'oyo kookolo w'omubyenda n'obeera nga naawe owona bulungi. Era muganda wange ebbumba okumanya lya mugaso nnyo. Muganda wange liwonya obusukko. Mulimu abantu abalina feesi nga balina obusukko bubakubaakuba, naawe osobola okulyesiiga n'obeera nga owona obusukko muganda wange. Era nawe ogenda kukomekkereza nga embeera ng'era etambudde bulungi. Era ekyokulala muganda wange ebbumba muganda wange nga ddyo osobola okulinaaba osobola okulinaaba kummwe abalina ebibenseni ng'osobola okuteekamu amazzi g'ebbumba. Bino ebibenseni bye beebagamu bye bayita mugagga yakola mugagga yawummula talina nnaku. Osobola okuteekamu ebbumba n'obeera ng'obeeramu eddakiika nga asatu
nilikujamu omubiri, nilijamu obutamu omubiri, okutereza omubiri kukubira nga guli elefe. Abazungu webatu sukira ku boba chiita kile bath treatment. Baba bijanja bakola chekujamu mbereyo. Ere chokula ebumba lino kugwa omuntu ayinamu enjoka nga zikugulumba. Nazo zisobola okubeera nga ziggwaamu oba nga onywa ku bbumba lino ne lisobola okubeera nga lijjawo okubeera nga ofunamu enjoka nga ggwe omuntu muganda wange. Era muganda wange kuggwa ayina kansa, naawe ebbumba lisobola okukuyamba okubeera nga owona kansa nga ggwe omuntu. Amanya ne dobozi bampita Dr. Kansiwa, ntunda eddagala lya mazzi g'ekikyala, ntunda eddagala lya mazzi g'ekikyala ziba ennaku bbiri ng'esamulanga mu Nyarwanda, ntunda muzina kyalo, ozina n'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana, era muganda wange ntunda ebizigo ebyerusa, ntunda ebizigo ebijjako obugalo obwakona, oba ebitereeza obugalo obwakona, ntunda ebizigo ebijjako embalabe ensundo, era ntunda eddagala ly'okuweebwa. Nga toweebwa ng'oyagala kubeera ng'oweebwa ekyogo ky'okuweebwa okuzza omwagalwa wo mu nnaku mukaaga, omwagalwa w'abaakomyewo abanga yakukyawa eddagala lya supaloka okubeera ng'olookinga omwami wo g'amazima n'abeera nga buli kaseera alowooza ku ggwe. Era ntunda muganda wange eddagala erisika ebigaaga, eddagala lya kabina, eddagala eritereeza ebbeere eryagwa, muganda wange eddagala erijjako olubuto. Ntunda bedroom issues zonna, nsangibwa kitande ku luguudo lw'Entebbe, akuume atakuumira mpeera.